Ayita juzi mu town nimba kuno omuyimbi gye bayita Djnasser yakuba akayimba ke bayita sikati akatrendinga ku TikTok. Nemusaba atweyo ku bugambo bwonna obulungi ne kyasuubira kyayinza obeera mu maaso eyo gye bujja ebigambo amanya gange bampita Djnasser waganala abuya kabwa tendese untali kanyo dono genze original atali duplicate. Mwana mwebale nnyo okuwagiranya akayimba kange, mwebale nnyo okubanga mwagala music wange. Bambi mbasaba leero buno chance tufunye tugenda kusala Nairo. Bwe tunasala Nairo tugwe mu kitebe kiri ekinene. Bambi mbasuubiza nti ngenda bakolera ebisinga okuba ebirungi byokka nga tekuli kibi. Bambi mbasaba nti buli afunye akantu ako musaba okubanga naye akongerayo tubere nga tutambuza ekintu kyaffe. Banaye bamasaba mwanyala kukkana ekintu kyeffe naabi mwanyala kubanga muwakira Djnasser kayimba ako kakefe akaloma kali ati mwoyo bere gwalobere mwana wa maengana, mwoyo bere gwalobere ibitu byagatana, ibitu byenye byebbe